Zado. Tata. Ngachitali cha muganda wo. Wai, italo naye. Oloza ate bitalo. Sanyuka busanyusi. Sisi Zado. Kati nze musika. Wazi? Nze musika. Nze nasisi. Omusajja n'ogenda yadde okutaba emitwalo okuwa emitwalo ebiri yadde omutwalo guti n'agugana. Kati saano sigudde mbitu. Kati eno plan go wazikoze. Ekikoze. Sajja go omukutudde. Waba gwe. Kati saawa zino kati omanyi kye tugenda okukola. Ettaka kati lyonna lyafuuse lyaffe. Omanyi nga natwala eweddiiru. Nga nina omuyindi ayagala ettaka. Luli. Eyikaaga. Asatu. Yangobera bweru. Kati tofunye mirimu. Naye kati bw'oba gwenzi. Omuyindi ngenda mukoonako. Ate waliwo omwana ono asinga okumumanya. Ombogoli. Kangende mulabe. Kale. Kati iyo ddiiru ebaluse. Ate kirina buzibu. Iyo ddiiru ebaluse. Bamusanyu tufunye ssente. Ati wano wenzijidde wano. N'amabaati nva gatunda kasita bamutadde ku busika bati. Gali geyago. Mpa kuseereza. Tofaayo. Zale Tofaayo mukuminaana. Nedda si. Kirina buzibu. Ate faayo omusiru nawe. Ojja kulya ssente. Mpa ku ssente. Tofaayo. Kakati awo plani ze kyetugenda okukola tugende mpola. Mpola. Olumu tubaleetera basaveya ne bapima. Tusuka tupima portion eyo nga paka momwagamba njagala kufuna kyapa. N'ekyokubiri kyetala kutunda kumalawo. Anti kyekyo zone 9 ogimanyi bayina eŋŋambo. Mama. Kati batunuulidde ogamba Zadoki. Yali mu bintu ebyo. Si batunuulidde obwereere. Kale. Naye muko. Obitegeera. Ogudde obiri. Magi. Chichi kaba. Magi sokoje. Panangato badde. Ne kabas tata yakafa kyokojoleka naye obadde ki? Magi. Chichi. Siri mulalu. Ono Zadoki eyita kitaffe wano. Okimanya genda kututundira mu nyumba nga tulaba. Ngekyo kijja kitaleka nawe tasobola. Magi. Tasobola. Magi. Chichi. Magi, sijja kusirikiza n'asonga eyo. Wano nawulidde mu lugambo. Ekibanja kyaffe kya kitaffe. Netandise okuwulira mugambo agenda kukitutunda. Magi bya kitange tebabitunda. Tasobola kukitunda nawe tata Zadoki omumanyi. Magi tompakanya. Wano wamulaba. Ku ssente z'amabugo zino olawira mu kabbo nadduka nazo. Ebyo nabiraba kyogereko. Kitaffe kyoyo. Ekyo Kati ngude mukuganira oyo musajja era ye muntu y'omu. Wano tata yafa mbaja milioni wanda bezi 3 yazogerako. Lazima ze Magi ngenda kuzimubanja. Ne kulumbe tebakyogera nako nti noba tata Zadoki tumubanja. Ate nga abayino zituwa. Nzagala. Ebya kitange tebabirya. Naye manya ye taatawo. Tujja kubeerawo. Manya ye taatawo gwe twasigaza yekka. Kitange mumanyi. Namuziika ate bwe namuziika sasula ku malaalo. Okitegedde? Nze ngeze. Naye ogame simusanga mu nyumba ya kitange. Ogendawa. Tombuuza. Simusanga mu nyumba ya kitange. Nkomawo wano Magi. Kabasi. Nkoye kasasiro oyo Magi. Mwana gwe wegendereze. Kale. Omwana olinga agudde obigwe eddalu. Mutabani. Ugambo kye mutabani. Tawali tata. Nawe je baleko tata. Kale. Ne tata. Bibite bikumala. Naye mutabani, onfukidde ekizibu mwana gwe. Era okomyewo ne ku nyumba ya muzeeji yatulekera. Era okomyewo nono girambule naye ogitwala ogitunde. Gwe wasika. Zadoki kanku. Gwe musika. Zadoki. Nawulidde nerye mmanga. Watutuze kiba kyatano kida. Okimaze okituze kyo nokimaze. Gwe musika wano. Bibyo. Gwe musika wabikulekera. Ng'oli mwana bwana wano. Oli twazwaliwa mu lubuto lwa nya wa mmange ne kitange. Kati nkulayirira Zadoki. Wakize nasika. Nkulayirira. Okulema nga nzaala bibbi bikuma toyera kyo kyogera twala. Mutabani nkubulya kino. Bobulya ngo kyalaze n'obulamu n'eddembe. Nesonyiwo nveeko. Kati nkubulira. Bino bintu bya kitaffe si bibyo. Gwofu ina kufuga erisi wano. Gwe wasikira wano. Kati nkubulira. Zadoki nkubulira. Siddamu okukola makaga kitange. Opita Zadoki sisi kyawo. Sisi kitawo. Siri kitawo. Bakutangira
Sigo kitange Siri kitawo gwe. Siri kitawo. Kitange mumanyi yafa. Wano kitange yafa asigala kwanja milioni 3 tewazimwa. Nazo nzaga. Wasika. Wasika. Eza kitange nzaga. Oja zimpa. Eza kitange. Mwana gwe nesonyiwa. Sikumanyi. Otambulideko ebbanga. Sikumanyi tomanyi. Byo bye bikumala. Kati nkulayiro pona kulwaliro sidamu kola mama ga kitange. Igwe. Ebintu byafa. Okakasa. Igwe. Mama wanga nsala. Igwe. Nkulayira. Oli mwana gwe. Oli mwana bwana. Sikusamba ga kitange. Kale tambula ogende. Tomanyi woje bava. Tambula ogende. Kati nkubuulira. Tambula ati ogende. Ati nkubuulira. Sikusanga maka ga tambula ovira ogende. Sikusanga kulayira maga azasamba ga kitange gwe. Buzimba yo omusajja obukopi bwa baaki. Jeje chiko. Muzigulu. Hanji jajja. Ganza nsokula. Kale jajja. Bigenda bitya? Jajja we bityo birungi nnyo jajja neyanze jajja. Eka nungi. Eka nungi jajja. Sebo. Ekintu kyawedde. Nkulaba akaseko ku matama. Jajja. Eddagala lyakola. Jajja. Nze nakugamba nti mwene embuga ya jajja Kikonge tewali kizibu kiremerawo. Ekindeese? Yawedde. Era n'obusika nabufunye. Bweza. Jajja. Eddagala lyakola Zadoki. Bulungi nnyo jajja. Nakugamba nti wano ku zone 9 teri musawo asobola kukola byenkola. Jajja ekyo kituufu. Bali bonna bafere. Bakufera n'okuwa tewamaliriza ngo ze wano wa jajja Kikonge. Tereevu jajja. Neyanze jajja. Nze wano teri. Nabula mutawana gwe guliwo ogundeese gwa abaana bano batabani bange mutabani wange n'omuwala wange. Bamulekwa? Ate babadde ki? Bebanfuukidde ekizibu baagala kunnemesa tomanyi n'amabaati gali nagatunze. Bweza bwabajjajja. Kaakati bono obumulekwa lwaki tetubusaanyiza obusaanya ne tubulima bulimi nga guleeda? Jajja nga womanyi ekyalo kino zone 9 si kyangu. Zone 9 yo sinya. Badde njagala. Jajja nga gule omusobozi. Tubazontowaze buzontowaza. Bunune bununye. Bugweddalu. Bubenga tebukyalinamu magezi gategeera. Bwoba kyosazeewo wano mu mbuga ya jajja Kikonge tewali kigaana. Jajja neyanziza. Kati kyetugenda okukola ngenda kufunira eddagala. Eddagala lino lyakunyookeza. Bw'otuuka mu kyoto ng'otandika oliteeke mu kyoto. Bw'olaba litandise okunyooka omukka lijjeeyo. Genda olitege. Obwana buno bufulumira mu mulyango ku nnyumba kwe busula. Akanaaba ofuluma buli ky'olaamiriza kyekafuuka. Kewalamiriza nti kugwa ddalu. Kagwaddalu. Kati neddagala ogenda ditwala. Okole ebyo byennyini byenkulagiridde. Ekitegedde? Embuga y'abajjajja tebagikuba mugongo. Ogenda tambula kyennyuma olidda n'onsiima. Ekigali jjajja kiki? Bweza. Eno embuga ya jjajja Kikonge tewali kizibu kiremera wano. Kale jjajja. Kale tunaddamu. Kale jjajja. Georgina. Wanji. Kibanye kiri owa muzeiza dosi. Mama nyabo kino ekyalo zone 9 kyanyose. Olwatusi. Ekikulu gwe nkusakira amawulire naye naawe oli mwebafu nnyo. Nze nkoyo gasaka. Wabula wane Miriya. Nteerako. Mwana gwe. Zadosi kye yeekola. Okuva le bamuwa obusika. Naye nga bwali bubwe yawamba buwambi. Zadoki. Tebwali bubwe obusika bwali bwa katabanike. Ye naabulyawo. Wanji kati yefudde ekitalo atunda buli kya mukulu we. Nteerako mwana kugambye n'ebyana byennyini. Maama wali kino ekiwala. Ekyana kyali kitiba kino bwe kiti kino ekyeru. Olowooza kikyafaananika. Ndabanga ekyagudde n'eddalu. Omubiri gwaggwako. Bw'okibuuza ekigambo. Kiibwa ebigambo nga mashini. Oba baakiroga. Kuloga bulozi. Zadosi tomumanyi alina omulogo kuno ku kyalo. Jjajja Kikonge tavaayo mu linnya Kagereka. Sibeta mchale Miriya. Jendi muli mutya. Jetuli. Sibeta mchale. Jendi mukwa oli otya. Sibeta mchale Georgina. Jendi oli otya. Jetuli. Sibeta mchale. Bulungi esi. Oli otya. Jetuli. Gwe magi. Wanjinya. Muvaawo. Tubadde tuvaakawo wakati taata atugambye tugule ku soda. Gwe ku soda. Watata wa muba wamu.
Wamwe. Sente zajja. Nange. Muli kimu kintu. Iye sente weeri. Iye tata ina sente. Akulabirira bulungi. Iye temulala wenyirira. Zokuba tata we yagenda nafa bannange. Tata wafuna omuto atulabirira atuwa sente bunaku tulya nyama buli kimu atugulira n'engoye. Nadalaze. Tata we yafa. Gwe n'ofuna essanyu. Nedda sikufuna essanyu. Kati nze kankubuulire gwe Magi. Njagala omanye kino. Oyo taata wo Zadosi abaloga. Nedda tekisoboka. Oli tekisoboka taata Zadosi anjagala mpoziko oli kabasi. Kabasi alinga yagweddalu. Izo omwana yansobera. Alinga oba kiki kimutikka ne kimutikka nayogera mboto oyo taata biki mbusime ne sente n'obukadde obusatu kyokka ku sente ze baakatuwa. Nze bano oyo omwana simanyi nakumanya. Baba wa sente. Atuwa sente naye mbu simanga tata yasigala tubanja simanga tata twasigala tumubanja obukadde busatu wolololo naye nga ize omusajja angulidde oli ebintu alinga tata wange era kati ze gwe naye zalanga tata anzaala. Magi zuukuka weebase. Mama neebase nedda seebase oli era nze n'omuntu ayinza okugera ku tata wange Zadoki yinza n'omukyawa katukomewo. Mama kale. Kale bambi. Kale mwana wange. Gwe. Tuba kimadde nkugamba n'oza olabye. Omwana nange naye abazaala nga tulabye. Bambi kyokka mama we yasooka okufa. Omukazi yandibadde onaatereza ekyana kye. Niye omwana ate n'omulenzi ye yafunye busungu bwereere. Sita mchala Milia. Jendi oli otya? Mama tata kuyita omwemputai. Wangi? Niba nange omwana ono bannange uluka tata we yakomyewo obudde ki? Onyonya wamundirako empuuta. Wamma olyose n'oyogera. Omanye emyaka gye mmaze nga sirya ku mpuuta. Dduka ogambe kitaawo ajja. Amageno omugambe nti maama wajja. Byonna nabigobako dda. Muyimbi ye yatuuse dda era simanyi kimuliko wano. Tetwakisa tugende. Tekirina buzibu. Akati kyenjagala okugambamu ettaka lya byapa ekyo tekirina buzibu twakikolako dda okimanyi naawe. ayagala eka 3 zonna weeziri. kati waliwo ekintu ekirala kano akaana kakusumbuwa akavubuka tukakoze tutya akaana ensonga ezo zimanyi naawe nga bwe zaali. nina amagezi gagana omuyindi ayagala ttaka lya kuzimba factory tumuguze ettaka tumuguze n'akaana anti babisalira basimu omusinga muwanvu bakasuleyo wansi bakaziike. Muko soko ojje nkubulye ku nsonga eyo. Kitegedde kakati awo Mbogole ndowooza tugende omuyindi already tugende. Ensonga zonna zikwasizza nedda siyinza kuleka tugende. Twaligenze mu kuba omusajja yazze kale naye mbadde nkya kale tugende. Nsimbukire kweriwa kano kalina olugono kakuba nnyo kano kakuba nnyo kalina olugono lw'amaanyi kyetaaga kutandikira ku kirala katuzinywenga ffe twazikoze tumba munywesa mazzi omwenge wageze ka bebi kanywe ku mwenge
Banywerwa. Mbogoli. Kozesa byomanyi ojja kukozesa byotomanyi. Ojja kutukwako eddalu tetugenda kukweta. Mungaga yakuze. Don't mind. Bagenda kweta ebyokulya. Tokitya. Ebyokulya byo tubyagala mu bungi. Yani ne sede. Ayapangisiza ennyumba era omwenge gwaguze gupangisiza naye bannanga kantu kano kalina olugono kakuba nnyo kyetaaga kusookera kirala tegedde kintu ekyo kalina engeri gye katyankala n'omutwe supidi gyotwala nene ebigambo bibe bitono muzayi munana ebigambo bibe bitono sikoi ogamba otya tusenze kulaba tula oterezeza pulani ebintu mbadde mbirese omukulu engalo bwedda ne bwe zinsiiwa kumbe ebintu biri mukuba zetulidde wano ze sefu banka sente zikyajja kakati tewali muzimu muzayi ka lisiti ekyasi tokitya nze lisiti nsobola n'okwetera erina inki owulidde kale muzeyi kantu kalina olugono kakuba nnyo kakubanye muzeyi kankomewo tegede atosiibula mbagirawo muzeyi kankomewo otusiibulirawo okati ezafu ozirese wano ecupa ennene wakigenderera nti abalina enkuba lyebiyidde otegede maani oba tosite jjajja kikonge naye kiki ebintu binsobedde omwana nfuukidde ekizibu omwana kyankoze kugambye omwana nfuukidde ekizibu mbadde mu bbaala nga tuli mu kunywamu awo n'omukyala wange muleese awo noono buloka wange gundi munaana omwana avudde eri emisinde kyatukoze bannaaye naye naawe leka ndeese omukazi omwana azze atugogomoddawo kati kwolwo olubuto n'obunyama buno bonna bwe butyo ng'owooza simanyi mbu omwana atugugumudde oli si mwana oli takyali mwana amazima gennyini amalala g'obwana gambye oli si mwana kati oba kiki simanyi nakinyajagiddemu eri naawe eyo abaana babeera n'enjaga yaabwe kati nze wano mu mbuga ya jjajja kikonge nga ntuula nteredde ng'oli ajja mbu simanyi obuzimuzimu bumukutte nga nvaawo singa jjajja omanyi omwana engeri gyagizeemu oli tosobola naawe okukkiriza engeri ki omusajja omukulu oyagala nakabalaba ne mugaya jjajja ogiyingizaamu engatto ate nga birungi gambye omwana kyankoze gwe singa olaba ku bantu kyabakoze mu bbaala wonna wonna naye ekirungi tugenda kisalira amagezi jjajja kitya kubanga olaba oyo omwana obuvubuka ennaku zino kagenda nekeeroosa nekagamba zado kimukoledde komedi ki kati kakoledde komedi ate komedi we n'akwatayo kati akaana kakubbyeko sho jjajja gwe omuyisa komedi abadde katemba kati nze wano jjajja kikonge ng'ojjangu nzijawo oyo omwana tugenda munafuya jjajja si komedi wano wozze oba ngoba nkugambye ne bwe bampologoma ne bwe kiba kiki ye kiba kisolo ki kati olwo ogamba omuntu sirina kisolo kyentya sirina kintu kyentya kazibe zibomu kazibe zimizi ayironze bwe mantudde wano mu mbuga ya jjajja kikonge buli kimu tekisobola kunsigukulula wano nga nze wano tewali muntu asobola kunsigukulula ne bwe baguleda ne bwe kiba ki singa omulabyeko nkugambye takyalina mwana abo baana bazanyi bakatemba gambye jjajja oli si mwana teri kino omuntu ajaga Miriya wanju tusena amazzi tuve wano tusena amazzi wabitegedde nina amapya ki naawe Miriya ekiri ku zoni nayini kuno ekiki naawe alowooza gavaawo gwe gira tugende tusena amazzi nawe obyagala ekiri wazadosi okimanyi ewazadoki maama nnyabo duteereko naawe era nategedde nti nteeraako gwe nteeraako nakadomola tombuuza sooka ombuulire kyekiriyo nkwata mpola ekiri ewazadoki katabanike kano keyawambira obusika kale akawavu akatono
kabula mutuga wanji mama nyabo akaana ako kakambwe kamulumbye ne kamukwata jeke ne kamwanika waggulu wanji ekyabadde kuno ku kyalo nga kakwata Zadoke sajja eryo wulira nnono olowooza obunene geemaanyi mama nyabo aba abadde ofena twatidde naye Miriyo ngajjawa mumubeera eri nga mwebasenze nga nkola olumba nkola Miriyo olugambo lwakuno luli kubya ggwe gwe bajja ate ekyagasaka mama nyabo okyali awo yafuna omupangisa n'amuteeka mu kazigo ke kali ati nkubuulira yataddeyo omupangisa bwe yateekayo omupangisa omanye ekyagwa ku muzigo okwo maama eddogo liri ku zooni 9 omukyala baafumba bwati yali akuba amagi nze ndidde kava omanyize nga saka ngenda okulaba asiika amagi akasepiti tekaabwe daba nnoono naawe Miriya ekikulu nsumula osuna akatamu ne kalyoka kadduka ebisee ne kabuka nze Miriya kati otidde ki katonalabako nsena amazzi tugende olwagala olugambo webuzaabuza nze munange nedde sepiki okukola etya kugambye yabuka mu bbanga wemanya kiri kuno ono omulogo we simanye omulogo ono jjajja kikongo maama kana akampibwa kati ako omuzimu gwa kalumba oba muzimu oba kyali kiki olowooza akyakola mu mbuga ze takyalimu bwekiri ku zoni 9 olabika okibulamu basebo ne banyabo sanyuse nnyo balaba olunaku olwaleero ng'amannya agange mpitibwa Mustafa Lubega nga olunaku olwaleero ekituleese wano munansonyiwa okubeera nga tutuuse wano mu nnaku ezisayiza bulijjo zetukola ki zetutuuliramu gundi zaffe munyamba abazze n'abaana abo mubakkakkanye ami bano ngenda kubasaba babeeyanjulire nga bwe tulaba ekiddako tusobole okugenda mu maaso kumalawo ensonga zino toyanzeege omukulu chairman zone 9 ab'okukyalo betusanzeewo abaana b'omugenzi Matayo Kigende abooluganda abako n'emikwano nze amanya bampita lawyer Mawanda Fred era nga natambudde ne director wa Cass Law Firm era nga tuva mu Cass Law Firm kakati eddaame ly'omugenzi Matayo Kigende ennaku z'omwezi nga 3 ogw'omusanvu 2015 nze Matayo Kigende ow'oku kyalo Kalibamu mu zone 9 mpandiika eddaame lyange lino nga sikakiddwa muntu n'omu ate nga ndi mulamu bulungi nnyo bwe mbeera nga nvudde mu nsi eddaame lino lireetebwanga looya wange Mawanda oluvannyuma lw'emyezi 8 okuyitawo ndese abaana 2 omukyala omu abaana kuliko Magi Kigende ne Kabasi Kigende ennyumba eri ku block 39 Kiribaawo Road mu zone 9 njikwasizza omwana wange omulenzi Kabasi Kigende olaba Kabasi kyekyo chairman Kabasi kakkana emmotoka ebekitege tebabitwala bannange tuwuliziganye emmotoka love for short girekedde muwala wange Magi Kigende eryo lyeddaame
eryo lyeddaame ly'omugenzi Matayo tugende era nsaba chairman onsayiningireko wano nti eddaame lituuse oluvannyuma olikwasa omutabanyi omukulu. Chairman